Amanya nze Bunya Steven, mvugane Samuel Watendwa, era FIBA champion wa 2019. Yes. Era buli omu agenda kulaba ate kigenda okuddamu ate wano. Kubanga wa 2019 twabalagako, nga laba 4 wheel bonna bonna bagamba bakiki kino. Naye nga munne emmotoka ye yali etambula butambuzi. Kati tuli Mbarara eno raala aliwa gwotidde muno nga hamaani nono ye maani ntiddemuko oba tewali atiisa atulowooza nzirina gwe ntya kati ate gwe genda obabuuzeeko bonna bonna tebatyanze motoka namba meka emmotoka do namba yange eri 21 ya green era yiyawo kati kiki ekyenjawulo ekigendo ekirimu obukodyo kiba otaddemu leero obwawukana ku bwa bulijjo oba bano bo ba buli kanaku nti abo ojja basobola kati nga naye bwomanyi nti experience matters nze sina kyenyinza kwongeramu nnyo kati bo bakoppe ku byennina bagende maaso bali abaagala okufollowinga ku mitimbagano baagala okubanga ba buli kimu kyokola buli olwala egenda okubeerayo buli woba ogenda ng'ovuga nga baagala kuba bakufuna balina agenda ku mutimbagano manya ki Ga Samuel Watendwa racing team oba oyinza ogiyita Venom racing team yes era tusangibwa owandegeya awansi wa shero awo nga kira mu katanga wetukanikira emmotoka yaffe wa mukulu selu nkuuma motors garage mpozi twafunye Target TV era eyo ye main sponsor waffe ne tuddako ne World Movers nabo batuyambyeko BTT batuyambako kukwabe bakasoma ffe ab'olulango kati bano ba drivers abalala bako kobagamba akamangu mangu bakasangeyo maseyo ba drivers era bo bakimanyi nti bwe bandaba ku start batandika okunkolerera naye ffe tujja kunyumirwa era ffe gear tugenda zikuba be banaamanyi ekinaddako Thank you.
kujja. So far, as I was in the Machaku in Catapult, Jim, one way at Will Drive, and I hear that the Jibari away, they said every singer. Katsaveka turned out different Maburun, Jukuan Pam, where Mukilometers are Saturno. Yeah, so we got on that to Maburun to travel to Namadi and Anga, so far to Charlie Machaku. Mutwaze tunyumia itisoka nja kusoko kwe bazanyo Abatagi TV wakutu irawo mobili ena kweze ziba nyingi cho chitofu nyo kuwaba sivotula gabana Uganda bonna nebongero kutumanya fetu itibwa team Venom chitofu chiri nti watu sobode tufu malide mkategori ya tui drive tuwa tu malide mchifacha kubiri na inga tui nesubi nti championship wene chari open nyo kusaidi yafe era fe target ya ferinti twetaka championship yokubiri kubatu waliko ba champion 2019 so kati tuli sure anti omwaka oguno gonyine gwe tulimu tuchachirwanyi sana ne bazanyo navigator wango mulunji navigator yeah Steven Bunya and ne bazata nkuma autos garage okuba anti banjirawo mbere bakole moto keyo so ne bazana buli omwai nacha akoze target tv njebaza nyo kuba anti yanta deko stika yayo ngesubiza anti embera yonene ebera otujaji gabananga so nange chemba subiza nti nja kufulumira ku mawulire ne podium kubanga siziva ko so njebaza nyo kubanga etuyiriddewo mobili omulonde guno ayiramba subiza anti omwaka guno target ya feri ndi twagala championship ekitofu kirente lale dako tugenda kwetegeka tujaga ntetegesebwe tutina enga chitukubiriza ba sponsor bonna bali twetaga sponsor okusobola kubanga tuvuge moto ko bulungi twetaga ba sponsor batukwatirako kyo kya mazima tuli ba dereva balungi na ye chitofu chiri ndi tubulamu enteekateeka ey'omulembe okuba nti tusobola okugaba kyetutwekeddwa okugaba ekitofu chiri nti bobango ogezeeko mu kategori ya two drive noza feba mu kubananta megwa bayo Ereo diyo tuwa angula dayo na asale njibwa.